L.M.K yanzizza nnyo onono ye Hafswa Kawempe abuuza nti omukyala aina kugumiikiriza kiseera ki era bbanga ki singa omwami amuleseewo n'agenda ebweru ate nga bw'akuba essimu tagikwata. Hafswa Kawempe, ebbanga eryazuulibwa mu mateeka g'obusiraamu myezi nga mukaaga, myezi omukaaga wakati w'enaku mukaaga nga Umara ibn al-Khattabi radiyallahu anhu bwe yakizuula, bwe yakola research oluvannyuma lw'okuba nti yatumanga abavubuka bagende mu ntalo ezeewala ate abakyani basigala, era n'alagira kyabaami tebasusanga periodi bweti nga tebannadda waka waabwe kusinkana bantu baabwe. Ekyo kimu ekyokubiri, ebbanga omwami lyabagenze kasaba nga bawuliziganyira nga bakkaanya, omukyala yajodde tubuulira ye ife kubanga obusiraamu tebumuta. Olwo abakyala bamu nga wiikisi bbiri zokka zimmala naga nti zikyaddemu kulinda wiikisi bbiri abalala ng'asobola okuguma okusingako awo. Ne bwe kibanga tiwakyali nti empuliziganya eweddewo nalera ku era eno empuliziganya esusa okubanga basimplifyinze nnyo nnyo empuliziganya, buli kantu konna okuliko empuliziganya, nesaawa kuliko empuliziganya, esaawa obusawa eri ku mukono, olina atulaga nti takyasobola kuwuliza beeka ate tuba abamukyamu ate nga mubantu bwena okuwuliza ennyo zimunange neewoonya. Abaami bajja n'asanga missed call eya mukyala we tagibala nagibayisi nkulu ate abalala bonna nabafiirako nga so ate ekituufu bwesanga missed call wejja n'osanga missed call zi 30 nga mulimu ey'omukyala gyeyesookerwako ey'omukyala eniye abalala tagifunako kubanga ngera nawe oluusi batafa kuza abaana anti era nabo era kyekimu neweebuuza abantu bano bakitegeera batya nolunaku lulama ntagikonanako so nga ye muntu ali close gyali. Kati omwami ogenda naaba nga abuuza ebbanga eryo lyonna ku mulembe guno okuli empuliziganya, omukyala yaba ajja tusali ajja tugamba ye tibankooye shariye mubuulire ekyokkola abe mubufumbo bwanonya obulala wabula ekyobulabe kwe kunoonya obufumbo obupya ng'akyali mu buno, ekyo kiri haramu. Abamu asuka kubalira mu buno gy'anaalaga n'aseetinga buli kimu ng'agenda okuva ewa hajji ng'alina ewa hajji gy'adda, ekyo kiri haramu kubanga okitegeeza oli omwami abamusiguze, oli omupyona amuperereza abamusiguze. Ekyokubiri n'omukyalo n'abamukyamu okunyuma ebigambo by'omukwano n'omwami omulala ng'ate akyali mu bufumbo alina kusooka closing a chapter yonna n'edda n'eggwako kati n'ateebwa yeeyongereyo ku bulamu obulala. Kakati kino kankibuulizeeko oyo singa badde mwadde akakisa singa omwami amukubidde emyezi mukaaga ye tamuuliza afunye omwami atudde idda ye bamututte okukakana ng'omwami akomawo agati mune nali mukomera nga bansibye naye mukyala wange nkyamwagala tukola tutya era bingi nnyo byetwagala nga bimaze okuyiika tebikyadde bingi nnyo tuba tubyagala naye nga amata agayiise kalas aba amaze okugenda yali mukomera tewali empuliziganya netulowooza nti wakola ki netuyita amateeka ga shariya netuva mu bufumbo obu netudda mu bulala. Wabula omukyala bw'aba akyasobola okulinda kyakubirizibwa wabula bw'alaba nti anaagwa mu nsobi amasala ago mawanvu ddala kubanga olwokuga nti gye yalaga gye tumusuubira gyali waliyo entalo amakulu emikisa gy'okuba nti yafa giri waggulu newoba we gye yalaga teri ntalo naye ku mulembe guno empuliziganya eriwo bwe buzibu empuliziganya yagonze nnyo nnyo ekisuse gwe ate abali eyi wansi mu Antarctica mu Iceland wanyogoga awuziganya n'omuntu wano mu seconds mu seconds nibawugira bulungi. Okay, ono abuuza nti okutta emmese ne Indocide kiramulwa kitya? Ekigambo ky'okutta emmese kyakwegendereza ekigambo ky'okutta emmese n'obutwa n'amasanda kyakwegendereza kubanga mulimu okugita ng'ogirumya n'eboyaana n'ennonyotuzi n'eboyaana yonna n'egwawo
atenga nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla allah tulalika ko kuisa buli kintu kyonna obulungi niwe bwo inachose kite bulungi to kibulumya era sheikh Uthaymeen agano kwa samba sandi mese akama katabu kibatega irwana nefe nyonto nefe njala ayibale ya manyigo nacho kaje kumi okulwana jiba kumujinyweza kubanga wenzi kwa kuteku gulukumu wesayo okulala na kuni bakunyweza katini saa kuni urubuto na katoka kana yuno sangi ili kulipo yeti yona okujako ngabuli yegua kujota kubanga wose urumia wa idha kataltum fa ahsinu lkitla ni ubu inacho se chite bulungi baba musota gukubegufe so sigulumya gubera no musota anti katil chigeza kutta ati dhabhu idha dhabhtum fa ahsinu dhibha ni ubu saze amakulu bye tugenda okulia enkoko ente mbuzi ne yo bisale bulungi katu chikosibwa kutta ibyo bulabe bye tuli yenje mese mpologoma musota ate dhabhu kusala bye tugenda oganyirwamu yo note kedwa bita mangu bireme kufuna bulumi indo seed yomuku byangu yo kutemese era baga amazi mugabike bikiyo na erime kufuna tuzi amakule boyana ngendo nyo tuki otuz nili oke boyana ne de no ne deri paka yoge na ngagajigwa simanyi kitunza kolira message kitali ekyo na yebyo ne bya bulabe ba mashehe abiyogera konga otorumia otobonya abonya otola aja nyanchi ni kiro aja na nga just emimire bile ya mazi obulamu bukomawo echo bo bunya bunyiza nnyo nyo tejita abamu bako atana akataba akemese na kakasuka kukasa sinu kwezi dinam chitufu uko butemu butemu wenyini uko ba ife ba ife kila buwa jaja bafati batu singa kamasu kaji kubalubu nsingo kateka jikutule na koyo halas ilo sanga ya fudeta.